Atenderezebwa agulumisibwe ekitaffe Tonda ne mama Namugereka abango bwangwa mu buwangire bwabo mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisudde mu kuluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyaanyimbe egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna abaagalwa ebitonde eby'ekitangaala ndi Ssalongo Namuzinda nzija n'amayengo ag'abajjajjammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi okusobola okubeera nga tubaweereza n'okusobola okubeera nga tubeetoolooza n'okufuna okwagala okuva mu mayembe amazadde ag'ekitangaala gonna. Abaagalwa, tuli wano okusobola okubeera nga tubawanirira mu makyusa gammwe oba mu mayimusibwa gammwe ge mulimu mukadde kano okubazzaamu amaanyi n'okusobola okubeera nga mugenda ebuziba bwammwe ng'ebitonde mwekkirize mmwe kennyini musobole okubeera nga muzuula amazima gammwe nga ebitonde. Abaagalwa, olwaleero tuyaayaana okubeera nga tuyogera obumu bwammwe bwe mwina mu kuzaalibwa kwammwe mu nsi ey'obuliwo n'amakyusibwa gammwe agagenda maaso oba amayimusibwa gammwe agagenda maaso. Abaagalwa, okuzaalibwa kwammwe kwatondebwa mmwe maamawo n'omutonzi nga kwogasse n'omwoyo wo omutukuvu. Omwagalwa, kwali kugattaganya kw'ebitonde okusobola okubeera nga mutonda ekyo kye muyita kye weerabamu. Abaagalwa, wayinza okubeerawo emyoyo emirala egyali mu kuyambako mu kutonda okwo, naye buli kintu kyonna kyateekebwateekebwa bulungi era mu nkubo by'olimu ndiri mundaayo era nga kino wakiteekateekera ddala okuva mu nnabaana ya maamawo era n'oteekateeka n'engeri gy'onaazaalibwa. Kino kikuyambe okusobola okubeera nga oyita mu ebyo byonna bye weetaaga okubeera ng'oyitamu ng'ozaalibwa, byonna byateekebwateekebwa ggwe omwagalwa. Naye ekitaateekebwateekebwa y'empuliraayo n'enzikiriza eyo gy'otonda oba gye watonda we wali ng'okyali mu nnabaana ya maamawo, ng'oli mu nkola eno ey'okubeera ng'ozaalibwa n'okubeera nga omaze okubeera ng'ozaalibwa. Empuliraayo n'enzikiriza zo toziyinaako nteekateeka yonna. Mu ngeri eno abaagalwa, mwatondawo ebyo bye mukkiriza, ebyo bye mwalaba nga bijja kubawanirira mu ngeri gye muwulirizaamu n'enzikiriza zammwe zisobole okubeera nga zibongera wamu era zikuyambe mu kuluŋŋamya mu kubeera nga otambuza amayimusibwa go oba amakyusa go ng'ekitonde. Omwagalwa, ekyokulabirako ku kino kiyinza okuba nti ggwe nga ggwe wayina oba wazaalibwa mu ngeri enzibu, naye nga mu kuzaalibwa mu ngeri enzibu
maama wo eyakwata mu mikono ng'akuleze ng'omaze okuzaalibwa, wawulira okwagala okwo okwebuziba. Okwagala kuno kwakujjula era nga wayongera okubeera nga okutambuliramu era n'otandika okubeera ng'osenvula enzikiriza mu ndaayo. Omwagalwa, amakyusa gayinza obutabeera bumu wamu naawe. Amakyusa gayinza okubeera nga si gago mu ngeri gy'olina okubeera nga weeyigamu, okubeera nga weeyagala ng'ekitonde. Kiyinza okubeera nga tekyali kimu ku kigezo kyo era nga wayina endaba y'ebintu bya njawulo. Ebintu eby'enjawulo byajja okusobola okubeera nga oyiga era obituule ku nfeete. Ekyokulabirako ekirala kyandiba okuzaalibwa okwo kutuddemu essanyu. We watuuka wano ng'ova mu nnabaana ya maama wo, wawuliriza nti wali toyagala kubeera nga oli mu nsi eno eya ssennyeno na ttimba. Mu ngeri eno watondawo enzikiriza egaana abantu n'okugaana ebyo byonna ebikwetoolodde, era ebiseera ebimu ne weesanga nga naawe weegaanye n'omubiri gwo. Enzikiriza zino zonna zaatondawo okubongwa kw'ensi yo kuveera ddala mu buto paka mu bukulu. Omwagalwa, ebyo bye wayitamu bisobola okufuuka enkola enaakuyamba okubeera nga oyita mu makyusa ago era ofune ebyokuyigamu n'amayengo aganaakuyamba okusobola okubeera nga owona, okusobola okubeera nga weezuula, n'okusobola okubeera nga otuula ku nfeete ebyo byonna by'oyagala okubeera nga otuula ku nfeete ng'ekitonde. Omwagalwa, mu kino otandika okubeera nga otegeera nti ebintu ebimu bye wayitamu ng'oli mu nnabaana wa maama wo paka we wazaalibwa biyina ebintu bye baakuteeka oba kye byakuteekamu okusobola okubeera nga ozaala n'okutonda ensi gye watonda ng'omaze okubeera ng'ozaalibwa ng'ekitonde. Omwagalwa, nga emyoyo nga temunaaba kubeera nga muyingira sseŋŋendo na ttimba, mwali temuyina kkubo lyonna lya kutegeera na kumanya kiki mu ngeri ki gy'onaabeera weeyisaamu ng'ozze. Naye byonna bye wasanga ne bye wayitamu ebyakunyiiza era naawe ne weenyiiza, kkiriza omwagalwa osobole okubeera nga okozesa ekkubo eryo nga w'osenvula mu kkubo lyo ery'amakyusa ago. Omwagalwa, kino kyetaagisa okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku biki by'otasobola kubeera nga ojjukira ku lunaku we wazaalibwa oba ennaku zonna we wali ng'oli mu nnabaana ya maama wo. Omwagalwa, wandiba nga toyina muntu yenna asobola kubeera nga akubuulira kiki ekyaliwo we wali ozaalibwa, nga newankubadde wayinza okubeera nga waliwo anaakugamba kiki kye wayitamu, jjukira ebyo by'owuliriza bitafutibwa oyo abeera bikugamba era n'empulira ye y'ebeera ebituddemu, era bibeera bitonda enzikiriza mu kadde ako. Omwagalwa,
tewaliiwo kintu kyonna kye wayitamu ekyagwawo obugwi. Omwagalwa, ekintu kyokka ky'olina okubeera nga otegeera era ky'olina okubeera nga oyigamu kwe kubeera nga oddayo emabega mu nnabaana ya maama wo, okkirize oluŋŋamizibwe ng'oyita mu kuzaalibwako nga we kwali. Kino kye kijja okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya kwe weetaaga okubeera nga otegeera mu bulamu bwo obw'ennyama bw'olimu. Kye tusobola okubeera nga tukuluŋŋamya kwe kufuna okutegeera n'okumanya n'okumanya biki ebyaliwo mu ngeri y'ebuziba. Amayengo ge wawulira mu kadde ako we wali nga ozaalibwa, empulira n'ebirowoozo ebyo ebyajja mu ntegeeraayo. Omwagalwa, mu kino teweetaagisa kubeera nga omanya engeri we wazaalibwa era kiki ekyatuukawo era ani yaliwo era maama wo yagamba ki oba teyalina kye yayogera oba kyataayogera. Ekyo kyonna kye kyetaagisa okusobola okubeera nga oyita mu nkola eno. Kye weetaagisa bwe bumalirivu bwo okusobola okubeera nga oddayo ng'okozesa amagezi go n'amaanyi oyingire mu nnabaana ya maama wo, otegeere mu ngeri ey'obuntu engeri gye wayitamu, amaanyi g'amayengo ge wawuliriza mu kadde ako, empulira n'enzikiriza zonna ze watonda mu kadde ako ne wali omaze okuzaalibwa. Kubanga kino kyetaagisibwa omwagalwa okubeera ng'okitegeera, okubeera ng'otegeera amayengo ago n'empulira ezo oba n'ebirowoozo ebyo ebikyakulimu era ebikyakulira n'ebikyebongera mu nsi yo. W'obeera nga obiraba ng'akakunizo mu bulamu bwo mu kadde kano, olina okwebuuza mpulira ki zino, ndowooza ki zino, kazannyo ki kano kye kandaga okusobola okubeera nga mpita mu makyusa gange. Omwagalwa, okubeera ng'oli mu nnabaana kwe kwali entandikwa y'amakyusibwa go, era kiba kitegeeza nti waliwo obubaka bw'olina okubeera nga ojja mu kiseera ekyo kye wali ng'okyali mu nnabaana ya maama wo. Omwagalwa, waliwo kye weetaaga okubeera nga otegeera mu kadde ako, osobole okubeera nga okiwonya era okikyuse, era obeere ekyo, kubanga ebyo ebibeera byalimu oba ebyaliwo mu kaseera ako bikyaliwo mu bulamu bwo. Oba ofuna okutegeera n'okumanya oba wasobola okubeera nga obirinnya ku nfeete. Omwagalwa, w'onaazuula nti wawulira empulira ey'okugaanibwa, kiyinza okubeera nga ge makyusa ago ge weetaaga okubeera nga ogattaganya naawe kennyini, osobole okubeera ng'ogattaganya n'abalala bonna abakwetoolodde, era ogattaganye n'empulira yonna ey'obumu wamu n'omutonzi. W'obeera nga oyita mu bulumi buno oba w'obeera nga wayita mu bulumi obwo n'embeera eyo etali nnungi mu makyusibwa go, kino kiba kikuyamba ggwe kennyini okufuna obukkakkamu era ofune obuyambi bwe weetaaga, era weerabirire ku ebyo byonna bye weetaaga okubeera nga weerabiriramu nga ekitonde. Omwagalwa,
Bw'obeera nga ogenze mu lugendo olwo okudda mu nnabaana ya maama wo n'owuliriza okwagala okusukkulumu oba okutuukiridde nga kulinganga okuzaalibwa kw'okwagala, kino kiba kitegeeza nti weetaaga okwagala kweyongera okubeera nga kukulaakulana mu ngeri y'emu ne Namakyusibwa go g'olimu omwagalwa. Era ofune okutegeera n'okumanya engeri w'osobola okubeera nga okulaakulanya okwagala okwo kwe wawuliriza mukadde ako, era nga ofune n'okutegeera n'okumanya engeri w'osobola okubeera nga ogaba n'okwagala okwo wamu n'abalala bonna. Omwagalwa, ojja kubeera n'obusobozi ng'olina obubaka obutafaanagana na balala, era ogattaganye amakyusibwa go kubanga amakyusibwa go tegafaanagana na balala bonna abatudde ku sseŋŋendo eno. Omwagalwa, buli woowonya ebintu oba amayengo oba embeera yonna gye wayitamu ng'ozaalibwa, oba owonya omusingi gwo ng'ekitonde, kino kiba kikuyamba okubeera nga weggyamu ebyo byonna ebibeera bijja eri ensi yo mu kadde kano mu nsi ye eya buliwo, era ebyo ebibeera bikuzitoowerera ne bikulemesa okubeera nga okyusibwa. Omwagalwa, tuyagala kubeera nga tukuwa okuluŋŋamizibwa mutendera ku mutendera engeri gy'osobola okubeera nga oyita mu nkola eno, ekinaakuyamba okusobola okubeera nga oyita mu budde buno bw'olimu. Omwagalwa, siyagala kubeera nga oyita oba nga osuubira bingi ku ekyo ky'ogenda okubeera ng'oyitamu. Nedda, naye kye weetaaga kwe kubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku mayengo n'obubaka bonna obubeera buzze eri ensi yo. Otandika otya? Wekkirize ggwe kennyini osirike era ogende mu buziba mu kusirika okumanyikiddwa nga meditative state mu Runyaanyimbe. Teeka essira eri ebikoowe ebyo. Teeka essira eri ebikoowe ebyo. Zibiriza amaaso go. Ng'omaze okuziyiriza amaaso go, kakkanya omubiri gwo. Koowoola abaluŋŋamya abo bakwetooloole. Basabe n'omwoyo gwo okusobola okubeera nga bakutwala we kibeera nga kyetaagisa, okubeera nga bakuzzaayo mu nnabaana ya maama wo mu kadde kano. Wekkirize osse ekikoowe eky'obuziba w'obeera ng'osobola. We kibeera nga kyetaagisa, teebereza nga oli mu nnabaana ya maama wo, oba osobola okussa busi ekikoowe gwe kennyini okkirize nga owulira amayengo gonna agaaliwo, empulira n'ebirowoozo byonna ebyaliwo nga bijja mu ntegeeraayo mu kadde ako wali ozaalibwa. Omwagala, w'obeera ng'omaze era ng'omaliriza okukola ekyo, osobola okusaba abaluŋŋamya abo n'omwoyo gwo okusobola okubeera nga bakuwanirira n'amayengo ago ag'okuzaalibwa ge wayitamu, gasobole okubeera nga gayingira ennyama yo oba ensi yo ey'omubiri. Gezaako okulaba nga owuliriza empulira yonna, amaanyi gonna n'ebirowoozo byonna ebibeera bizze mu ntegeerayo. Omwagalwa, bw'obeera nga weetegese era ng'omaliriza okukola enkola eyo, koowoola
abalungamyabo n'omwoyo wo omutukuvu okusobola okubeera nga oyita mu bulamu obwo n'obuuliriza era olabe kyali kitya ng'omaze okubeera ng'ozaalibwa obusekendi obwo obusooka oba obutikitiki obwasooka n'essaawa ezaayitawo n'ennaku ezaayitawo ng'omaze okubeera ng'ozaalibwa. Omwagalwa, twala akadde owulirize era otegeere obuzibwa bw'ebirowoozo, empulira n'amayengo ago agajja mu ntegeerayo. Omwagalwa, lowooza ku birowoozo ebyo ng'okozesa ensi ye eyakakati mu bulamu bwo. Wuliriza amayengo ago, ogawulirize olabe oba gakyali mu bulamu bwo. Gategeere era buuza amayengo ago oba amaanyi ago oba empulira ezo oba empulira ezo oba ebirowoozo ebyo engeri we biri bumu wamu n'amakyusa ago, omulimu gwo n'ensonga lwaki oli wano mu lugendo lwo olw'amakyusibwa ago. Gabuuze. Gobeera ng'era omaze okwetegeka, osobola okuddayo eyo yonna gye weetaaga, oba mu nnabaana ya maama wo, oba nga oyita ku kuzaalibwako n'ebyo ebyaliwo ng'ozaalibwa. Gezaako okulaba nga oteebereza kiki ekyetaagisa okubeera nga otegeera. Kirooto ki ekyo ky'okyawaniridde okutuusa olunaku olwaleero? Era kiki ky'otakkiriza kubeera nga olaba? Mazima ki agaliwo ago g'otawadde budde? Omwagalwa, yita abaluŋŋamya abo, yita omwoyo gwo, bakuleetera ekyo kyonna kye weetaagisa okubeera nga omanya amayengo n'okuwonyezebwa, osobole okubeera nga ofuna amakyusibwa mu bulamu bwo mu kadde ako. Gezaako okulaba nga owuliriza amakyusibwa ago nga gayita mu kafaano k'obutonzi, nga okozesa ensi ey'obulamu kati bw'olimu. Wowulira nga weetegese, weeyanirize gwe kennyini ojjukire kiki kye weetaaga okubeera nga oteekako essira mu kadde kano mu budde bw'olimu mu bulamu bwo, era n'amakyusa ago g'olimu weeyongere okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki kye wayitamu ng'ozaalibwa ku sseŋŋeno na ttimba. Wowulira nga enkola eno ekusoomoozezza nga ggwe mu kubeera nga ogikola, omwagalwa, tuyaaya n'okubeera nga ogiddamu nate omulundi omulala. Ebiseera ebimu omwagalwa, buli w'oyingira mu kaseera ak'okusirikako obeera weggulirawo era n'osobola okubeera nga okomawo. Mu ngeri eyo buli w'oddiŋŋana okusirika weeyongera okubeera nga oyingira ebuziba. Omwagalwa, waliwo bingi nnyo bye weetaaga okubeera nga ozuula, era waliwo bingi nnyo bye weetaaga okubeera nga owonya. Omwagalwa, nga we tuzze tubagamba, buli kintu kyonna kyategekebwa nga tonnaba kubeera ng'ozaalibwa, era nga yeggwe wakiteekateeka. Empulira yo, ebirowoozo byo n'enzikiriza zo byatondebwa butondebwa byo tewabiteekateeka, era nga tebifaanagana na bya mulala, era nga oyina akakisa okusobola okubeera nga obikyusa n'okuteekawo omusingi ogwo ogutuddemu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu mu nsi ye eyakakati. Wowulira nga oyita
mu mpulira eno era nga owuliriza omaliriza okuyita mu mpulira eyo, wuliriza nga okomyewo era owulirize ebigere byo nga olinnye ku ttaka ng'oli bumu wamu ne maama wo Natimba. Omwagala okubeera bumu wamu ne maama Natimba kiba kitegeeza nti oba okomyewo mu nsi yo ey'obuliwo. Katusuubire nti enkola eno egenda kubeera nga ekuyamba okufuna obwerufu mu makyusibwa go g'olimu n'okusobola okubeera nga ofuna okuwonyezebwa okukwewetaga. Tukwebaza, tukwagala nnyo nnyini ddala. Ndi Ssalongo Namuzinda. Weewaawo tugenda kukola bwe tuti. Gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamisibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamisibwa omwoyo wange omutukuvu, ng'omaze okubeera nga okola ekiruubirirwa ekyo, sirikako owulire nga oli ng'emmeeme eyo ekkakkanye era nga oli mu kasirise mu birowoozo ne mu kifo kyonna ky'olimu nga kituddemu akasirise. Ng'omaze okukola ekyo, teeka essira eri okussaako ng'olaba oyingiza ekitangaala mu nnyindo, ofulumya ekitangaala wabweruwo oba enzikiza oba kyonna kala yonna gy'obeera oyagala. Ng'omaze okikola, zibiriza amaaso go, kakkanya omubiri gwo. Ng'omaze okukakkanya omubiri gwo era nga olaba weetegese, koowoola bajjajjaabo mu mitendera egy'enjawulo, mu bw'amayembe amazadde era amalungi, emisange emizadde era emirungi, abalongo abatonde n'abazaale n'abawunde, n'omwoyo wo omutukuvu bakwetooloole, era obasabe bakutwale osobole okubeera nga oyingira nate na baana ya maama wo mukadde we wali nga okyali mu lubuto. Kino kiteebereze nga bakusitula, yingira mu nabaana ya maama wo. Osobola okuteebereza nga omulaba, obeera nga wamulabako, obeera tewamulabako, tekiina mutawaana, osobola okubeera nga oteebereza ng'oli just mu nabaana ye. Ng'omaze okubeera nga oyingira mu nabaana, sa ekikoowe eky'amaanyi. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza emirundi 3. Teebereza ng'oli mu nabaana yo. Oba w'obeera nga tosobola kubeera ng'oteebereza ng'oli mu nabaana bo, tewaliwo mutawaana, gwessa ekikoowe, kubanga okoze ekiruubirirwa, ye omwoyo omutukuvu ajja kubeera nga akuzzaayo mu kaseera ako. Wuliriza amayengo gonna, empulira yonna n'ebirowoozo byonna ebijja eri entegeerayo ng'oli mu nabaana ya maama wo oba nga oli mu kaseera ako. Ng'omaliriza ekyo, saba abaluŋŋamyi abo n'omwoyo gwo gukuyambe oba bakuyambe okusobola okubeera nga oyita mu ngeri gye wawuliramu nga oli mu kaseera ako. Era amayengo ago n'ebirowoozo byonna n'amayengo gonna agajja mu kadde ako gasobole okubeera nga gajja eri ensi yo. Wuliriza ebirowoozo, empulira n'amayengo gonna agabeera gazze. Ng'omaze okubeera ng'okikola, yaniriza abaluŋŋamyi abo n'omwoyo gwo basobole okubeera nga bakuwanirira n'okubeera ng'owuliriza ebiro ebyasooka mu lunaku lwo lwe wasooka okubeera nga otonnya mu bulamu bw'ensi. Gezaako okulaba ng'owuliriza, teebereza ng'olaba ova mu nabaana ya maama wo nga ojja ku nsi. Wuliriza kiki ekyaliwo
era wuliriza ebirowoozo biki ebyajja eri ensi yo. Omwagalwa, wuliriza amaanyi gonna awo gonna ge wawulira mu lunaku olwasooka, empulira zonna ze wawulira mu lunaku olwasooka n'ebirowoozo ebyo ebyakuyamba okusobola okubeera nga ojja mu kutandika amakyusibwa gakakati. Era otandika okubeera nga weebuuza kiki ekyakuleeta era mugaso ki ogwakuleeta okusobola okubeera nga ojja mu bulamu bwo, ng'ojja mu bulamu buno bw'olimu. Omwagalwa, kyonna ky'obeera oyagala, oba okyali munda oba oli wabweru wa mamawo, gezaako okulaba nga olaba birooto ki ebyo by'okyawaniridde mu bulamu bwo, era mazima ki ge wayina ge wateekateeka ge wayina mukadde ako kyakuleeta okubeera nga otuukiriza naye nga kati tewakiwabudde. Yaniriza abaluŋŋamya abo basobole okubeera nga bakuleetera ekyo kyonna kye weetaaga, amayengo n'okuwonyezebwa kwonna kwe weetaaga. Bagambe, abaluŋŋamya bange n'omwoyo wange omutukuvu, mundeetera amayengo gonna n'embeera yonna okuviira ddala ku musingi gwange mu lunaku lwe najja wano okusobola okubeera nga gawonyezebwa. Teebereza nga olaba ekitangaala ekya zaabu nga kikuyingira era nga kiyingidde n'abaana oba nga kikwetoolodde wonna w'oba oli. Wuliriza amakyusa gano nga gagenda era nga amayengo ago nga gagenda gakyusibwa eri ensi yo. Twala akadde ng'owuliriza era nga olaba ebyo byonna bye wali towadde budde era bye wateekateeka nga tunaba kubeera nga ojja ng'otandika okubeera nga oyambibwako omwoyo omutukuvu osobole okubeera nga biwonyezebwa enzikiriza zonna ze wazimba mukadde ako nga tezikyakuyamba mukadde kano, olagire omwoyo omutukuvu ne bajjajjaabo mu bw'amayembe amazadde era amalungi, emisango emizadde era emirungi, n'abalongo bonna biti byabwe eby'enjawulo okusobola okubeera nga babikyusa bisobole okubeera nga biri wamu n'okwagala. Era obagambe nti amaanyi gonna agali wansi w'okwagala okuviira ddala ku lunaku lwe nazaalibwa nsaba gakyusibwe gabeere bumu wamu n'amayengo ag'okwagala. Ng'omaliriza ekyo, sa ebikoowe bisatu, laba nga okomyewo eri omubiri gwo era nga bakusitudde bakukomezaawo. Wuliriza wansi w'ebigere byo ng'olinnye ku maama nattimba era omale obikkule amaaso go oba owulire nga okomyewo eri obulamu bwo bw'oyitamu kati nga ekitonde. Weewaawo yejja okubeera enkola gye tugenda okubeera nga tuyitamu nga tukola practice eno. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.